Hey guys, mbaniriza nnyo financial literacy in Uganda. Nze Namanja Miriam. Abapya waneno tubaniriza nnyo mwebala okutwegattako ku channel twogera ku ssente. Yeah, and we enjoy talking about money. Mwebale nnyo abasubscribinze mbalabe abalikinga videos, abasharinga, abagenda ne muteekayo comments, abambuuza ebibuuzo mu abasingira ddala mwebale nnyo ababadde nange okuva gye twatandikira. Mbebaza nnyo ebiseera ebisinga mbulamuko katono naye ne musitikinga nange. Mbebaza nnyo mwebale nnyo ababeera ku Facebook. Waliwo posts zenteeka ku Facebook mbeera sigenda kukola video, so ate nagenda ku Facebook page bagiyita Financial Literacy in Uganda. Osobola okunsangayo eyo, musobola n'okunsanga ku Twitter, ku email. Abamu munoonyeza paka negye sigenda bagamba, but thank you so much for interacting with me. Ebibuuzo bye mubuuza tubeera tuyambagana ffenna. Ewe mbeera waliwo kye mubuuziza nga sikiinaako research amala nzirayo ne nkola research ne tubeera nga ffenna tufuna okuyambibwa. So temukomaawo, mweyongera okubuuza ebibuuzo era musobola obibuuza mu channels nze nkugambye zonna, ku email, ku Twitter. Ku Twitter nze ndiko @Namanja Miriam, ngenda kuteerako handle, you can find me there. Oba ku Facebook page yaffe bagiyita Financial Literacy in Uganda. Yeah, byonna musobola okunsangayo. Ebibuuzo mbyaniriza, tewali kibuuzo kya busiru. Obeera tomanyiva mu comfort zone, onoonye okumanya ddala ku by'essente, kubanga ssente za mugaso nnyo, buli omu zimukwatako. So toweetuulako eyo nga waliwo ky'otategedde. So naku lwaleero nga lina abasuubiza tugenda kuba tutunuulira ekigambo oba topic eya insurance. Era njagala mbeere nga wemmala video zineno zangenda okukola ku insurance, obeere nga wogenda ku insurance company yonna okufuna policy ya insurance, obeere nga obuuza ebibuuzo ebigenda okuyamba, si kutandika na insurance kyeki, policies ki eziriyo bwe bityo, kubanga byonna tugenda bicoveringa. Kati ogende nga at least oyina ky'omanyiiko, obeere nga osobola okufuna okuyambibwa okumala. Oba oleme kwesanga mu cases ezimu ze twesanga nga olina policy etakugasa. Kyekyo ekiruubirirwa kya topic eno oba kya videos neno zangenda okukola ku insurance. So mu kutandika kuno tugenda kubuuza insurance kyeki. Insurance y'engeri emu oba gye tuyita mechanism gye tuyitamu okubeera nga tutransferinga risk zaffe ne tuzikwasa abayituyita ba professional risk carriers. Mu biseera ebisinga nebeera insurance company. Mu return, insurance company eyo obeera ogenda giwaayo akasente. Kasente kanene tutera okayita ka premium. Nga kasente ako okasasula obeere nga later wofuna loss ng'eguddewo, insurance company eno ebeera egenda kukompensatinga olwa loss oba ekuddizeewo ky'obeera ofiiriddwa. Mu bimpimpi kyekyo kye tuyita insurance. Insurance eno erimu ebika. Ngenda giwa ebika nga 3. Tulina kye tuyita general insurance. General insurance yeviiramu ebisinga nga motor insurance, muziwulira nnyo zi third party oba comprehensive insurance, zi fire, omuliro gukutte ekizimbe oba makaago like home insurance, property insurance, amasimu ga insurance. Insurance policies ezo gye ziriye. Properties zonna, amakaago, factories, zi marine insurance, byonna ebyo bye bigwa mu kye tuyita general insurance. Kati ne tubeera n'ekirala kye tuyita life insurance. Life insurance eno gy'osangamu endowment policies, muziwulira nnyo, ziri common nnyo ennaku zino eno. Mwe mubeera ne term life insurance ne whole life insurance. Ngenda kuba nze kunnyonnyola gye tugenda eyo mu maaso. Kati n'ekirala kye tulina kye bayita self insurance. Self insurance eno nzibu nnyo okufuna kubanga obeera gwe wennyini gwe weinsuringa. Eno eri nnyo mu bantu abagagga ennyo. Ngobeera tekikwetagisa okuinsuringa, ssente z'olina zikumala okukavaringa loss zonna ezigenda okubaako. Ziyinza obutaba zonna naye loss ezisinga. Tugeze omugagga alina emmotoka ya bukadde 2 ebya $, naye ng'omugagga oyo billionaire. Kati akamotoka kanene kabeera kafuna portion ntono nnyo eya net worth ye, so kibeera tekigenda kumwetagisa kufuna insurance policy. Wabula nga gwe atalina kasente kawerako, emmotoka eyo bw'ebeerako n'ekizibu kyonna obeera tekigenda kwanguyira gizzaawo. Y'ensonga lwaki obeera ofuna insurance cover eyo olwa risk yonna esobola okugwako ku bulamu bwo oba ku mmotoka yo.
so yeyo gituyita self insurance gena gigenda mu biwanvu kubanga tetwetaagisa nze nawe tetunafuna ssente ezo zitumala kubeera nga tubeera self insured, so tugenda kweyongera maaso ne general insurance ne life insurance. Mu Uganda ya leero w'otambulako downtown oba wonna w'otambudde ogenda kwesanga nga abantu nga 9 ku 10 tebalina insurance policies, nga n'oyo omu asigaddeyo agiyina ayina just third party olw'okuba eri mandatory, nga n'omulala kale yandibadde nga 8 out of 10 oyo omulala omu cover gy'ayina ye medical cover olw'omulimu gw'ayina. Abasigadde tetulina covers endala zonna mu bulamu bwaffe, yet loss oba risk zonna ezitwetoolodde tezisosola muntu ki ayina insurance nani atalina insurance, mwena ekintu kibalya lumu. So penetration mu Uganda ntono ddala, yet risk weeziri era kyandibadde ky'amagezi okubeera nga gwe nange tufuna insurance policies. Wabula ensonga endala lwaki tetuzina kubanga tetubitegeera, y'ensonga lwaki nvuddeyo nkusomeseeko ebitono bye mmanyi obeere nga nawe ofuna kw'otandikira kw'obuildingira okugamba wabula nandyetaaza insurance oba tekineetaagisa kufuna insurance, obeere ng'okola informed decision kyekiruubirirwa. N'ekirungi kya insurance ekirala, insurance basobola tailoring mu Luganda, basobola okugikola okusuutinga industry ki insurance company yomwe operatingira. Yensonga lwaki owulira nnyo zikwanjula policies, education policies ebyo togenda bisanga mu nsi ndala, kubanga waliyo ensi nga omwana okuva we bamuzadde oba okuva watandika primary paka university byonna biri catered for government ebisasulira, so ogenda kusanga education policy teyeetagisa mu nsi eyo. Kyekyo ekirungi kya insurance basobola okugitailoringa okubeera nga ecoveringa risk eziri relevant ku bulamu bwo, so tobeereyo n'ogamba nze ekintu kyange tosobola kukinsuringa oba risk eno gye nnina teriyo policy egisaana, just otuukirira insurance company n'ogamba nina ekintu wekiti musobola okunkolera coverage sortinga, babeera bajja sobola okukuyamba. Wabula nga tunagenda mu maaso waliwo terms eziri mu insurance eziconfusing ennyo oba abantu ze batategeera bulungi ze tugenda okutunuulira. Ekisookera ddala kye tuyita insurance policy. Insurance policy erina okubeera ng'eri written, nga document mugisayinize, erina okubeera nga contract. Kati contract eno yebeeramu conditions oba conditions nkikugambe nkya mu Luganda. Kwe kubeera emitendera, kankiyita emitendera ki gye mugenda okutambulirako gwe ne company ekuinsuringa. So tosobola kugenda bugenzi n'ogamba nagazaala eri mu kadduuka n'engulayo medical cover ne bampa receipt. Wabeerawo contract gy'osayininga, contract eyo ebeeramu terms ez'enjawulo, policy eyo zegenda okutambulirako. Era olina okuzeekenneenya bulungi okubeera nga terms ezo zitegeera bulungi, oleme kutuuka nga otuuse okuteekayo claim ne bagamba tebagenda kusasula. Bwe obuzibu abantu abasinga bwe bayina bafuna policies ne otuuka okuclaiminga ne batabawa ssente ate ne batandika okublaminga insurance companies, wabula nga mwembi babiri gwe ne insurance company temwatuula kukunnyonnyola policy gy'otwala ecoveringa ki biki byetaliimu, ofuna ssente mmeka, ebintu ebifaananyiza bwe kityo. Yensonga lwaki contract eyo nkulu nnyo. Ekirala era gye nayogeddeko awo nga tutandika kye tuyita premium. Premium nagambye nga tutandika awo ke kasente k'ogenda okusasula insurance company in return ne bakuwa cover eya risk yonna gy'obeera oyagala okuinsuringa. Premium eno batera okugigabanyamu okubeera ng'ogisasula buli mwezi instead of okusasula lumu mu mwaka, but abamu balina ne that flexibility nga gwe premium obw'omwaka omusasula omulundi gumu n'obeera ng'olina cover y'omwaka. Ddala general policies zitera kutwala mwaka gumu n'orenewinga omwaka gubeera guweddeko. Ebeera life policy ebiseera ebisinga ebeera ecoveringa ebbanga eriwerako erisukka mwaka gumu. Kati mu insurance tulina ekintu ekirala kye tuyita waiting period. Waiting period ke kabanga akalina okuyitawo nga coverage eyo tennagenda mu maaso. Kino eno tukiraba nnyo mu life insurance policies, and bakateekawo ebiseera ebisinga olw'okwetangira fraud, kubanga tugeze bibeerawo ofunye life cover egenda kuwa ssente omuwendo gwonna kaŋŋambe ofunye critical illness oba ofudde. Kati gwe n'ogenda
God forbid omusawo akugambye omanyi osigazaayo omwezi gumu sibula ab'enganda zo togenda kubeera omwezi ogujja kati gwe n'ogenda ate n'ofuna insurance policy egenda okusasula ssente ng'ofudde yet like okimanyi olina reasonable knowledge mu mwezi ogujja ogenda kufuna diagnosis oba wafunye dda diagnosis n'ebiseera ebisinga ya critical illness wabula n'otagidisclosing the insurance company oba ogenda kufa n'otagidisclosing the insurance company so ne bakuwa cover no enga up ng'osasuddeko premium wa mwezi gumu yet bagenda kuwa sente zonna ze baspecifying nze mu policy ekyo kyobeera okoze kye tuyita fraud so waiting period eno ebeerawo just kwetangira fraud cases ezo esobola okubeerawo abantu obutadisclosinga conditions ki ze balimu ne bakolesa loss insurance company yeyo waiting period nkulu nnyo abantu abasinga tebagimanyi mbu n'afuna claim mu mwezi gumu policy webaddewo n'agenda okuclaiminga ne bamugamba policy yo tennaba kutandika kubanga tukyali mu waiting period ekintu ekyo obeera olina okukyetegereza nnyo ku policy yonna gy'otakinga up ekirala kye tuyita endowment policy endowment policies neeno zirina characteristic egamba nga policy term oba eweddeko oba ofudde nga policy tennaggwako bagenda kuwa sente oba ogenda kusasula yo characteristic eri ku endowment policies eyo togenda kugisanga mu general insurance policies kaŋŋambe third party osasudde third party omwaka guweddeko tebagenda kuwuddiza ssente so kyekyo ekyenjawulo ekiriwo kati nga bina kugambye life insurance erina kye tuyita term life insurance term life insurance eyo insurance ebeera nga ogenda kubeera ne insurance cover olw'akaseera akagere eno policy tugifuna nnyo nga osuubiriza mbu nno nze namayanja nina tugeze abaana bange 5 mu myaka 5 abaana bange bajja kuba bakuze so risk yonna ebeerawo between now ne myaka 5 at least abaana bange bafune akasente akagenda obbabeezaawo kubanga babeera tebagenda kwesobola bulungi wabula after that tubeera tujja kusobola okwesortinga so n'ofuna insurance policy ng'ekukavaringa okuva kati nga leero paka myaka 5 egijja emyaka 5 egituuka nga tofudde ebiseera ebisinga togenda kufuna payment yonna wabula wofa mu kabanga ako policy webeera ng'ekukavarinze babeera bagenda kusasula ba beneficiaries babeera statinze mu policy yo ekyo ne kitutwala ku whole life insurance whole life insurance ebiseera ebisinga mu nsi endala ekavaringa obulamu bwo bwonna okuva nga wogitakingidde paka woofiira era ebiseera ebisinga osasula premiums olw'akabanga konna ako wogitakingidde paka woofiira wabula mu Uganda ekyukamu osobola bagiyita whole life naye ng'osobola ogitwala okuva ku myaka egyo paka nga myaka 65 paka nga 5 era ebiseera ebisinga etera okubeera nga ya bbeeyi nnyo okusinga term life insurance mu insurance tulina n'ekirala kye tuyita claim yeno notice gy'ogenda okuwa insurance company yo w'obeera ng'ofunye loss ku risk gye wa insuringira emmotoka yo ekoonye wafuna third party oba wafuna comprehensive cover w'ogenda ku insurance company nobagamba kineno ne bwe kiti kibaddewo kyekyo kye tuyita claim obeera olina obbagamba nga tebannatandika process yonna so you do a claim notice to the insurance company. Atuna n'ekirala kye tuyita deductible abantu abasinga temugimanyi ku cover ezisinga ddala ezigwa mu general insurance waliwo akasente kobeera olina okusasula nga insurance company tennajja kubiyingiramu akasente kanene okaŋŋamba loss ebadde ogenza okukola claim okoze assessment nga claim yo okureinstatinga to your original position emotoka yo ekoonye nga damages zonna bazi assessinze zigenda costing obukadde 8 wabula mu insurance policy gye watwala emu deductible ya bukadde 2 kitegeeza olina okusooka n'osasula obukadde 2 so insurance company egenda kuyingiramu esasule 6 wabula tegenda kusasula 8 zonna eziri ku assessment yeyo deductible obukadde 2 ebwo bw'olina okwesasulira nga insurance company tennabiyingiramu kyekyo kye tuyita deductible
kino kikulu nnyo era kye kisinga okuyombya abantu abasinga. Lwaki tebabawadde ssente ezisinga? Okubeera nga tewafaayo kusoma kiri mu insurance policy oba mu contract ya insurance gye wasayininga. Abamu basobola okukyadijasitingamu n'obeera nga okkiriza okusasula ka premium akanjiko nga obeere nga deductible yo bagikendeezezza. Say assuming quoting the insurance premium ya $20 buli mwezi. Deductible ng'olina ya $10,000 n'ogamba nze kansasule $25,000 mbeere nga sirina deductible yonna. Wenfuna loss yonna, assessment gye bakoze insurance company njagala mugisasule mu bujjuvu. So insurance company ezisinga zisobola okukolera flexibility eyo. Just ogenda n'oyogera nabo ne babeera nga balina engeri gye bagenda okicomputingiramu kisuutinge needs zo nga obeera oyagadde. Kati ne tubeera n'ekirala kye tuyita third party. Third party eno tugiraba nnyo mu general insurance. Lwaki third party? So mu insurance tuyinamu parties essatu. Tuyina first party yegwe insuring nannyini policy. Ne tubamu ne second party ye insurance company gy'otuukiridde okuwa cover ya property oba y'emmotoka yo. Kati ne tubeera ne third party. Third party ye muntu omulala yenna asobola okubiyingiramu oba abeera affected ne policy eno gy'otutte. Ye muntu oba nga omukazi w'ennyaanya omusanze ku luguudo omukoonye abeera afuse third party, oba omuntu omusanze kukuba atambula bibye omukoonye oba omukozeeko damage oba afudde, abeera ali covered ne policy gy'obeera ofunye eya third party. Era eno ensonga lwaki nagambye tugenda kutunuulira topic eno eya insurance kubanga naliyo ku Twitter oba gye Twitter X ennaku zino eno omuntu omu n'agamba omuntu omu n'apostinga mbu nno yabadde avuga emmotoka ye n'akoona ettaala ly'omusajja katono eyakoonye alina akamotoka katono k'okusinga gye yakoonye, so bagenda okubyaseesingamu awo ng'ono alina kuwaayo obuwi mmotoka ye ekavaringa eddamage gy'akoze. Kati oli n'apostinga n'agamba yiye omuntu oyo teyabadde ne third party, ne ngamba waliwo ebintu third party byeta coveringa. So ensonga lwaki nagambye kankole video eno mbeere nga waliwo gwe ngabana naye ki third party kye coveringa ne insurance policies endala zonna eziri common wabula abantu abasinga ze tutategeera bulungi. So negattaako omulundi omulala nga twongera okutunula insurance n'ebintu birala bingi byesiyogeddeeko. Njogedde ku bisinga ebiri common wabula obeerayo eyo naawe ky'omanyi ku insurance ky'ogamba kinene abantu abasinga tebakimanyi banga kyani kikubaddeko. Genda mu comment section sharinga naffe, nabuuza dde abantu mushange stories zammwe eza insurance tubeere nga ffenna tumanyi ki kye tugendamu oba ki kye twayingiramu edda balina policies already. So osobola okutuukira ku Facebook sharing a story yo oba giteeke mu comment section nja kuba ngifollowing and then we can share with the rest of the people. Mwebala okuneegattako tulabagana omulundi omulala. Akuume.